njagalayo omukazi omuyindi. Abakazi abayindi tojja basobola. Lwaki? Abakazi abayindi basosola. Newe mba nyina ssente. Awo different case. Ngosanze oli ayagala nnyo ssente, naye afaayo ssente. Ajja kwagala ssente zo naye tajja kwagala gwe. Nammwe muyina abaagala ssente. Ssente we zigwawo ng'adduka. Bati manyi bali wano. Buli wamu, buli nsi, bakazi, that gender, fear that gender, ladies. Ladies remain ladies, oba muki oba muki. Kizito njagala ofuna omukazi Omuganda. Agala nfune omukazi Muganda? Abakazi Abaganda mbatya. Abakazi Abaganda bakuuzi nnyo. Bamalako ssente zange kumpi nzireyo mu kyalo, okimanyi? Ssente z'okola mu mifaliso. Baali bazibba. Kumpi nzireyo mu kyalo ewaffe Jinja. Kati nze osale Nairo. Kati sawa zino I prefer to be single. Single life is better than having a girl who takes away all your money. So that you can save your money. Save your money, enjoy your money wisely. Ono mukazi agenda kujja aliye ssente zo adduke. In future go osigale awo oli stranded. Tubayimbiremu olusuku lwa seminti. Nze jenza lwa lusuku lwa seminti. Matoke mawate. Siri asikari naenja kukuma. My dream is to meet the president of Uganda. Nkuze ngamulaba ngamuulira President Museveni naye simulaba ngako. Even seeing him ngaita simulaba ngako. After President Museveni, I would like to meet His Excellency of Ghetto Bobi. Bobi yali muyimbi mulungi. Nyimba ze nzagala nnyo. Baleka na kayimba singa nze Museveni. Ezo zonna nyimba za I am this bad man from Kamocha. Mkuze ngamanyi mpuliza nyimba ze is a good musician. Manyi nyimba nyingi olulala. Bobiwine. Naye kyana kyalenga. Nze bya politics birimu naye Bobiwine I love him like a musician. Nze jenza lwa lusuku lwa sementi. Matoke mawate. Siri asikari naenja kukuma. Music omumanyi. Music mumanyi nze. Music wa Uganda muwuliza era nsaba ba tiktokers tubelenga tu promoting music waffe. Don't mind about money tetuminding about sente ngosaba musician sente. Music tumupromoting tubelenga ba Nigeria nga ba Tanzania wala ba Nigeria na ba Tanzania. They are trending so high so that let us make our Ugandan musicians also go high. Let us not mind about money. Let us mind about our country first. Program ene kutusibwako Ziwa and Sons suppliers webikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi gula amasuka amalungi bed cover duvet mosquito nets towel ne kalonda yenna agwa mu kweru basangwa ku Mukwana Arcade ne namba y'essimu weeri wansawo ayagala okusala weight omugejjo okufuna 6 packs okuma omubiri gwo nga guli fit n'okuguzimba noonya omwami Roy Mubiru ku YouTube olabe videos ez'enjawulo ng'asomesa era ng'abuulira abantu engeri gye mulina okuba mukuumamu emibiri gyammwe n'emmere gye mulina okubeera nga mulya subscribe tera munonye ne ku namba y'essimu awo ayongera okubeera nga akubuulira ky'olina okuba ng'okola. Sozo Properties agula ebintu ebikozeko ebyomunju restaurants gym saloon nga bikyali mu mbeera nnungi. Genda ekireka Kamuli Road oba mukubireko ku namba y'essimu gy'olabaawo. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa ddwaliro oli wa arcade oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road kosa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo. Bakubireko tojja kwejjusa. Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde afaayo nnyo eri abaana alina music mulungi ataabuulirira. Genda ku YouTube channel Mariam Massa obeere nga atofuna obuyimba bwe obw'enjawulo n'obubaka obubulimu. Damage Films bano bakugu mu kukwata n'okkuba ebifaananyi by'emikolo gamba ng'embaga kwanjula birthdays anniversary n'emikolo emirala mingi egy'enjawulo. Basangibwa Lukuli Nanganda ku social media kwe bali nnyo osa n'ennamba y'essimu nga woogiraba awo bakubireko bakuwe ekifaananyi eky'ebyafaayo. Nze Lujja omulungi atulaba tuli ku Captain Music era nga wano wendi ngenda kubanga nyumyako ne musajja wa Kabaka Kizito mu mbeera gye tumusanzeemu tugenda kubanga twogerako ku byakola byemusinza omutegeererako akikoze atya okubeera nga ate olwaliro yeewuunyisa Abannayuganda mwenna abafuna omukisa okubeera nga mulaba kuwakisize ku TikTok kossa n'eyo gy'awangalya musajja mujagujagu kye mumanyiiko okusookera ddala era nga bw'onaamalirako emboozi eno mmanyi nti naawe wooli ogenda kubeerako okusoomozebwa oba okusanyuka oba okuyiga kw'ofuna mu mbeera eyo. So Kizito pozi oli muganda wa Sudiri? Ni muganda wa Sudiri. Sudiri muganda wange.
wa Luganda nti muva mu Indian oba nedda fena tuli bana Uganda Sudiri muna Uganda nange ni muna Uganda so kitufula aba Luganda yeah asente weyagala uzifuna of course ndina kweyagala ni mugwanga lyange Uganda we nina kweyagala ate neyagalira wa nze siri muyindi nazalibwa wano nakulira nina kweyagalira Uganda so kutambule mungo omuganda basically munna kugamba tambula ng'omuganda oba olina okweyogerako background yo nkuwaddeko sample wadde omanyi ngenda kuyimira ntandika okutambula kyobadde olowooza nedda oba oyogera ku jjajjawo maamawo taatawo linnya lyo ki kyeweddira bwe batyo nkuwaddeko sample sobola bimalayo kati erya Kizito ani yali kutuuma kati erya Kizito we najja ku TikTok already nali ndirina kuva ku somero baana bali mpala kubanga baana bali balaba n'omusajja mweru muyindi n'ayogera Luganda katumutume linnya lya bannayuganda ne bantuma linnya Kizito actually nze from P1 to P2 P3 nali njogera Lusoga twava Jinja nazaalibwa Jinja omanyi Olusoga ndwidi nasi lwidi ino nalwerabira navayo nga nkyali mu nasale naye byonna mbiwulira kati we najja eno baana bali bampita Musoga naye by time Oluganda nenduyigira ku P3 by P3 kati baana ne bagamba n'omusajja nga amanyi nnyo Oluganda ne bampa linnya kati linnya lyakwatirayo from that time kyovalaba mpaka kati bantu bampita Kizito era ne ku TikTok bafaani bange ne bagamba nze linnya lyange lya Kizito naye ne beewuunya nnyo omusajja omuli ne bamuyita Kizito funa erinnya bafans wasomera wa Kizito nze nasomera Nakivubo Blue omanyiwo wali Nakivubo Blue Primary School wali tempo y'abayindi ogitegera mu town nasomera P1 paka P7 awo we nasomera primary school then my secondary education nengenda ku Old Kampala SS Old Kampala senior 1 paka senior 6 sayongerayo ku university kubanga nze ebyakusoma nabikoowa naye njagala kukola ssente byakutamya okusoma education system ya Uganda mwana nze temper appetite olaba bandibadde batuwa gundi omwana ayagala beera pilot babere nga bamusomesa bya pilot kuva buto omuntu ayagala beera engineer naye wano usanga bakusomesa Saidi simanyi biki bakusomesa Saidi simanyi bakusomesa Canadian Prairies ebyo bigenda tuyamba ki bigenda tuzimba ki kyovalaba mama wange namugamba mama nze sigenda kuddamu kusoma njagala kukola ssente mama nagamba okay no problem from then nentandika okukola mulimu okukola biki nkolera ku Royal manyi Royal mifaliso gye webakako the best mattress in Uganda gye nkolera kuva 2018 mpaka kati ngokoze emyaka mingi sente ofunye sente tugezaako mpola naye manyi sente za Uganda teziba nyingi bwe batyo nga olowooza okyabeera wa maama mbeera ne mama wange mbeera ne sister ne brother actually my father passed away when I was still young in 2006 kati mama waffe natulabirira now it's time for us to pay back now mom is at home we cannot throw her of course tulina okubeera naye ife mubayindi olaba abazadde tubakuuma mpaka last minute paka last minute nti wafuuka muganda kati okula ng'ove wa mama nze bino bintu nabiraba nnyo wano mu Baganda omulenzi n'akula asuula omuzadde nagenda nafuna omukazi nafuna nyumba ye naye ffe mubayindi mama wo nabeera mukadde tolina musuula olina okubeera naye mpaka kati wofuna omukazi era naye ajjaawo nenfuna mukazi nsobola kufuna nyumba at least nearby naye nga mama wange simusudde mama wange nabeera nange nembeera at least nga tuli kumpi that's how we do it ife mu culture yaffe naye ngeri nange nkulidde mu Uganda ni Muganda kati sigobeera nnyo culture nga biri nga bayindi bwe bakola ate ni musiraamu ndi musajja musiraamu nze nsobola nakuwasa mukazi omunayuganda kasita nga abeera musiraamu that's how we are ife tutuuseewa wafunyeyo na Kizito sinaba nze omanyi mukazi yamenya mutima kuva mukazi we yamenya omutima oli ku ssomero oba ng'otandise okukola tweyagala nga tukyali ku ssomero after some time nafunayo omusajja omulala alina Range Rover nga nze sirina kyenina nandekawo mu senior 6 ebiseera ebyo nafuna sugar daddy we alina Range Rover nandekawo kati nze nagamba osiddamu kukwana kubanga mukazi wadde omukolera ki mukazi tayagala yali muyindi yali muyina Uganda yali half caste we batyo nafuna alina Range Rover ate nga nze sirina kyeninawo nze alinawo kagaali kokka otegere mukazi tasobola kwagala musajja alina kagaali kati from that time nze nagamba
sigenda kuwana mukazi na paka sawa zino ndi single paka wenda funa mukazi omulungi unamufuna otanga tokwanyi tujja mutonya mpola mpola mukunonyo sono okunonyo omuna Uganda yeah of course muna Uganda singa abamulungi naye bisere bisinga bana Uganda bakuzi nnyo zinageza ko kwana bana Uganda bandyako transport bandyako bansaba sente za data bintu ngebyo nze bisibyagala sente za loyo from bazitwalira ate wakirinzwa mu muzadde ne yagala nesi mukazi agenda oziri addukewo so Uganda gisanzo okufaiza Uganda is one of the best country bulijjo bayindi bannange mbagamba wana abaja abakola nange abava bweru abaja kola mbagamba Uganda is the best country tosobola funa ensi ndala eringa Uganda so kulabe climate yaffe no musana kuyinza kubeerawo nga mungi naye at least it's not so hot, it's medium, so the weather of Uganda is better. That's why they call it Pearl of Africa. Tosobola kusanga climate ngendo ya Uganda walala yeah mulimu kuba mulimu buli kimu naye Oluganda olwogera bulungi okyamanya Oluyindi nomanyize manyi nnimi musanvu wagambye Olusoga Oluganda Oluyindi Oluswahili Luzungu ne some bit of Lunyankole omanyimuko obala kimu kumanya ennimi ng'omanyi nnyingi n'otusimba anti kati nze nina interest mfaayo nnyo okulaba nga ngezako kuyiga buli lulimi lwa Uganda lwetulina wano bantu abasinga tebamanyi nnimi bo tebafokasinga olaba bayindi balala baluddemu muno mu Uganda tebayigangako Luganda because they're not interested naye nze nteekamu interest okuteekamu interest olaba zino nnimi zonna nzoogera yeah so otusinga kubeera n'abayindi banno manyi bantu babeerawo mu groups obeera n'Abannayuganda okusinga ebiseera ebisinga obeera n'abayindi nabo nze ebiseera byange ebisinga mbeera n'Abannayuganda okay mixed mbeera ne ba half caste n'Abannayuganda naye emikwano ebisinga ndina Abannayuganda yeah because abo be bantu bemmanyidde empisa zifaanagana otegedde otambula n'odde ne mukola byebimu naye omuyindi tasobola kulekera freedom yo gy'oyagala okukola babeera reserved bano bantu batulaba biki nedda nze namanyira ggwanga lyange nina okutambula bwe njagala nekugenda mu kilabu nkola buli kimu kye njagala ntera kucaka naye si nnyo manyi ebiseera birala mbadde ngendanga mu kilabu nagenda mu kilabu lumu muntu nankwata video nakateekayo ku TikTok natandika okundabisa kati kuva ebyo kuva bwe yakola ekyo siddangamu kugenda out ntya muntu yakwata video nateekako caption ogwo munanasi ne bateeka ku munanasi ate kyokka nga ndi kunyumirwa byange simalira ki bantu bakola ebyo lwaki tebawa abantu privacy yaabwe nenyumirwamu wali obaddekawo ne bakugeya nga balowooza towulira byoyogera nga tuvudde mu bya comedy biseera bingi ne bageya nti ki yeah kati wali ekiseera bwe nagendako Wuuno nga ngenze gula bumonde mama nga ntumye genda gula bumonde kati omusajja omu ng'ali amabega nagamba buno bwe butukwanira obukazi bwaffe naye tebaagala ffe tukwane abakazi baabwe otegedde kati nze ne mutuno nemugamba seba ogambe ki ati yefa namugamba omusajja n'abeera shocked omusajja omanyi Luganda mbadde nsaaga nemugamba si yefa abayita bakazi bamu be bajja waffe bakazi bamu be bajja we tuli lwaki nabo tebagaana batwetega nabo bandibadde bagaana nga baffe be bagaana olaba baffe lwaki bagaana because of culture bakula nga muzadde abagambe olina okuwasa muyindi munno okay it's part of like racism I can say but maybe you can say culture as well you cannot blame the girl kubanga muwala akula nga amanyi alina okuwasa muyindi munne alina okuwasa muhindu munne bintu ng'ebyo ffe ate eno batugamba twetege okula omanyi njagala muyindi njagala muzungu naye tekiba kyangu muzungu it's easy naye ku muyindi is very hard kyeka ng'osanze omuyindi omusege naye bali abalina respect tosobola kusanga muyindi nga amala gagenda n'Omunnayuganda ekyo kyo nkikugambirawo truth nkikugambirawo mazima balinamu obwo obusosoze butono naye we can say culture not busosoze yeah kati gwe n'omala ofuna Omunnayuganda ndowooza naye bayinza okukusosola nze naye ffe mu basajja bayindi abasinga ndabye basajja bangi abalina abakazi Bannayuganda ne babazaalamu n'abaana yeah
bisera bingi nze mbirabe gye bali naye mu bakazi it is not easy yeah tebasobola kunsosola because ndi musajja naye mukazi n'akikola family ye mugoba emugamba genda tetukyayagala kumanya nga bababoola nnyo otera nawo okulamuza ku bintu wano kuba ffe no Uganda buli omu atunda bbeeyi ye ogenda okugula akasaati nga kano nze nkagula 2 gwe n'okagula 3 gwe naawe olamuza okulamuza nga kintu kyendamuza wano mu Uganda ng'oyagala naawe ofune fair price y'okugula ku negotiatinga kati nange nkikola naye ebiseera ebisinga nze bantu ne bandaba mu dduuka nga ngenze okugula kintu badabolinga price nga bamanyi ndi investor nga naye kati ennaku zino ngeri wendi famous ku TikTok abantu abasinga nembeera mu town bantega naye ebiseera ebyo nengenda mu town nga ngenze gula saati kati kano kasaati bandikaŋŋambye muno mutwalo 2 ne baŋŋamba ina kitundu olaba nze ne bagamba nyabo basebo mulowooza nze simanyi bbeeyi y'ebintu mbangula ttaka mbangula ki kati after ne bandaba nga njogera Luganda price ne bagiteeka wansi bwe bakugamba essere nnyingi obanga lowooza nti ogula ttaka kyebaba balowooza okubanga balabye ekkala naye tebamanyi ffe abalala tukuwidde muno tusomedde muno bino bintu bimanyi tubitegeera n'okubisinga abannayuganda omunnayuganda osobola genda n'ogula saati ya mutwalo 3 naye nze nengenda nendifuna ku mutwalo 2 kubanga nina bargaining skill n'okusinga ogenda n'omugamba nyaba eno ya sente meka mutwalo 3 kati nze mugamba muteeka wansi nnyo mugamba nkuwa mutwalo muteeka wansi nnyo so that asobole fixing a medium price wayina okukoma kati awo nagamba leta 2 nga nange muwa that's how you should do it tolina mugamba nakugamba 3 tolina mugamba 2 kitundu ajja kulemeraawo olina omutwala wansi nnyo naawe akutwala waggulu nawe mutwale wansi nga abantu ba boda akugamba 7 mugambe 13 mukome ku 15 minimum maximum ne mukoma ku medium akunyiga akuza waggulu gwe omunyiga omuza wansi Uganda so ogenda otya ku TikTok nakitandika mu biseera bya lockdown biseera biri nga President Museveni yagalawo n'agamba tusigale waka myezi 3 obijjukira we yagamba tewali motoka kutambula tewali piki kutambula nawe ne bakusangawo were bakukuba emigo kati actually naye nagitandikako even before lockdown naye nga sikiteekamu nnyo interest awo nalinga ne 2000 followers kati lockdown yajja nentandika nakola video yange yasooka mu Luganda tengenda kulaba kakutteyo yafuna 5000 likes in one video only like 300 shares like 40,000 views in just one video nengamba I think this is what I can do best nentandika okuwandika nga script olaba muno omuntu wange bankola ku TikTok simanyi mukazi akoze bino simanyi ntulaawo nendowooza something related to normal life nenkakola in video. I'm creative. I don't get quotes from anyone muno nemuteka mu video no. Nize nentula nendoza ku mukazi yamba transport nenkakola mu video kati awo nentandika ngakola videos but within lockdown we agenda okugwera na I had 20,000 followers nga abantu beyongeddeko ate nga abantu bamaze okuntegeera kati biseera ebyo bantu bali bazala nnyo TikTok nga muntu alaba muntu ali ku TikTok nebagamba gwakola bintu bya kikazi TikTok yabakazi nembagamba basically TikTok is not for okwemuola byokka bino bye mulowooza TikTok osobola gendako n'okola comedy osobola gendako n'okola neba musician bangi bakolerawo challenges zaabwe osobola kukolako acts kati nze na choosing okukola eyo speaking with my own voice making comedy kati wetwogerera kati abasinga almost whole population of Uganda bonna bali ku TikTok not so TikTok yafya bagitandisa biseera biri ojuke n'ole omuwala alinga mu Philippines Rowane by that time we were few people on TikTok kati the lockdown yagwerako nalina mutwalo 2 nkugamba so I continue doing my videos during free time but I will be busy always kumulimu weekdays I get only Sunday boss wange naye yagenda nategeera boss wange yandaba ku status mania nampira nangamba onogwe okola ki wano nemugamba sir yenze nkola comedy olina okumanyira olina Omuyindi boss wange Muyindi but actually baba the supportive nnyo nemugamba don't give up keep doing your things
as long as okola emirimu gyange kati ku mulimu tubeeranga ne lunch break 1 hour kuva saa 7 mpaka saa 8 awo wenkola bu videos bwange obulala ne mbuteekayo tegede ne ku Sunday nga leero wenze ne ku meetinga sometimes ba TVs bagala kunkolako interview nga luli nagenda ku kalakata bosi wange ne musaba permission nangamba genda babadde supportive nnyo kati that support has made me also reach where I am singa tebabadde supportive singa kyamalamu amaanyi yeah, that's how I've been doing my things. So basically okola ki church kwa identifying ku TikTok a comedy you're a comedian yeah nkola comedy njogera bigambo ebisesa abantu wenze no chita stand up comedian nayenze I do it with my phone I don't go to stage what stegede nize njogera simanyi mukazi wange yabba sente za mama we nampa ntandike business kati mukazi angamba muwase nayenze ngambye si wasababbi Ostege Kanga yabba ofune business nakata akala muwase nayenze si wasababbi bintu ngebyo gwe byewandikira gwe byerowo enza byewandikira era nze nsobola nakuzanya short comedy films even on YouTube nagezaako waliwo videos obulala nakolako video and of course I have the acting skills my acting skills tewali yansomesa najja ku TikTok nga neeyigiriza bono si buli kimu muno inogenda ku ssomero kitegere bino najja ku TikTok nga ndi shy but now I'm not shy even singa sobodde kutuula ku eno interview kwogera nawe bino byonna naye TikTok yempadde no confidence yonna so kibeera kirungi nnyo TikTok today nga bwe kitambula olabye nti waliwo abazine bavumira nako Safeco TikTok has gathered so is that the future gyolaba gwe gye mwali genzeemu oba nedda olaba nange Safeco okay not only Safeco I don't support abusing others because omalamu omuntu maanyi omuntu oba omwatakinze kati nze nange nekuvuma oba owulira bubi not so muntu nawulira balala batuuka nga baagala kwetta simanya ani ali agenda mwerabidde erinnya actually nono Safeco lumu natulako naye before nga tebanaba musiba nemugamba Safeco please change your content you're my brother he's my good friend you're my brother naye lekera okuvuma abantu kola bigundi byo naye tovuma abantu ogenda funa bizibu naye Safeco teyampuliriza nangamba kale Muhammad sigenda ddamu kuvuma nasigala ngaavuma muntu mukulu osobola mugamba ki omuleka naye after some time ndaba full figure amusibye nakulaba nga ogenze naawe full figure naye kyali wange nagendako nengezako kwogera naye nemugamba bambi musonyiwe full figure nangamba actually nandi musonyiwe naye cases ezimutuuseko ziri nyingi nnyo kati nange nga Muhammad agezezaako sobola kukola kintu kirala nembivaako kati nawulidde bamurelease kati njagala bantu bonna bayige ku kino mulekerawo konseno app okuvuma kubanga bagenda tuteekako ban government ejja tuteekako ban Facebook batukola ki Facebook paka tukozesa VPN not so bangi tebakyaliko kati kati ne TikTok bajja kutukolayo batyo ate ffe TikTok twakitandika in a good way for fun comedy tetwajja nga tuvuma tuvala kugamba TikTok ede tetwaliko bangi naye kati ndaba buli kimu wekiri onavuma ono onavuma eri that's not what TikTok is about genda ku TikTok Kenya tosobola kusanga bintu nga bino TikTok Kenya tosobola kusanga munakenya ngavuma munakenya munne they are all supportive olaba nange Muhammad banvuma waliwo balala banvuma comments bagamba gwedayo wamwe okola ki waffe okola ki ono mu nsi yaffe ddayo wamwe naye such comments I ignore before nga nkyali mupya kyali kinnuma nnyo nga nziramu ne video nange nga mbavuma naye after some time nendaba it's useless kigenda yona linnya lyange ne content yange nsigale nga nkola content yange I ignore these people I just focus that's how it is but you have to just ignore so oyina creative mind wali yagadde okugenda beyond TikTok ogende ku stage okole comedy nandiyagadde if there is any chance nayogerako nono Maulana owa comedy store nangamba ajja kumpita one day let us hope so but level stage sinabagimanyira now but maybe if he guides me I can do it the level of confidence I have of course I can do it but I've never done it before that's what I can say but if I get a chance to go there I can do it script tusobola kubewandikira
otudde wansi ne wewandiika nga ntudde nze sobola kutulaawo nga nendowooza kintu nenkiteeka mu script obijja mu experience ebimu nga wali obirabyeko ng'okula oba mbijja mu experience mu experience notulaawo nolowooza kintu happening in real life kati nzize nentulaawo nenjogera ku bbeeyi y'ebintu something like that, like now prices ziri high nzize nentulaawo nengamba nengenze mu bino ne balaba nze investor ne bangamba sabuni ya mutwalo 2 kyokka nga balaba baguza ku mutwalo bintu ng'ebyo out of experience waka gw'omanyi Oluganda yokka oba ne maama kati yayiga maama sister bonna ffenna tumanyi bonna beeru ate bansingako n'obweru naye bamanyi Oluganda bulungi nnyo ate maama ayogera n'Olusoga n'Olusoga lumanyi bulungi nze navaayo nga ndi mu top class nenjao nentandikira na kivubo P1 gwe omu gwe bayita ba city born nze mwana wa mu kibuga wano ndi mwana wa mu kibuga olina w'otamanyi kweri buli wamu manyi buli kimu nkimanyi wadde ntambulidde ku booda mugamba abo bali obusajja itira wano byonna mbitegeera n'omubuusa nemubuusa nemugamba kano ka shortcut kali wano bajja kukwata tolina helmet ebyo byonna tubitegeera ate bano ababba obusimu bo tebabbangako kako banzibako nga mulundi 2 kati nze sawa zino wenjogera nina ne bakyali nga babbi abakifeesi nga bakyali bange bantegeera ku TikTok lumu nali ntambula nga nva side za Bakuli nempitira ka shortcut nga ntambula nga manyi kumpi Bakuli ne waka kumpi ka shortcut kali munda kali mu corridor bantu balala ne bantayiza eno abalala ne bantayiza eno nga bamanyi investor kumbe abantayiza mu maaso mwali mu leader wabo ate nga kyali wange kati bali different groups eri different group neno different group kati bali ne bantaasa ne bajayo emboko ne batandika okukuba bali ne babagoba ne bamperekera mpaka ne malayo corridor nenze before banzibako simu nga 2 yasooka yali Samsung Galaxy S4 yokubiri yali S5 paka tebaddamu kunziba kati okola otyo obutakubba kati nabajjeko kuba nti bakumanyi bali kati kangeze otambula mu kibuga nabimanyira kati buli section gye babiramu simu ngimanyi kati ngawo Kiseka awo kuna Kivubo Muse Owino Anamirembe awo natutegeerawo Jinja Road kati oli awo tolina kujjayo simu yo simu nohanga olina kyaliwo kifeesi simu no kyaliwo kifeesi amanyi buli kitundu kya Kampala no babeera bantu banjawulo you have to take care of your phone olina okutegeera bino before kati osanga abantu balala bajjayo simu no balikwata muntu nakukubira tojjayo simu gireke mpaka wotuuka wogenda waliwo obubbi obubadde mu kibuga ku kamera obadde obalaba nga batagetinga bakkalayo bantu bayindi bainvestor nga bagenda ababoda ne bajja ne bakuba nabira Wuuno Omuyindi gwe bakuba ne bamujjako baaga webale nnyo so gwe oba otambula n'ensawo yo mu kibuga nze ensawo yange ngiteeka no mu maaso ate nze sisitula nsawo enene eno nositula ensawo enene balowooza muno olina ssente naye kyokka nze musajja watu musawo yange jasinteeka mu simu yange kyajja yange ne galubindi yange njambalira wano maaso nze ndina kano aka 1 arm bano bayindi bo basitula zino zibaaga nene kati bano bo batagetinga ne balowooza mulimu ssente nyingi millions wagenda mu banka wagenda wa ate kirala bano bantu baveeyo nga bamaze batega nga bamaze omufollowing nga balaba kyakola nga bamanyi ssente azina bagenda kubba nga bamanyi mulimu ssente so bano bayindi mbawa advice bino bintu balina bikola secretly oba atwala ssente atereke ssente ze nga tewali amulaba afulume mpola mpola naye kati bo bakola nga kale actually bannayuganda be baba settinga up ne bakubira bannabwe ne babagamba yuyo omusajja afulumye mumugoberere bino bintu balina bikola in their own offices nga bali bokka bafulume bagende babakinga they will not get any problem then lwaki mwagala nnyo ovuga piki than okuvuga emmotoka actually piki eri so fast mujamu wa Kampala wanaku zino golaba oyagala kutuuka ku mulimu bayisa 2 kitundu onakozesa batya mmotoka awo kuyitawo kuyinziwe ennaku zino akwata nnyo abasinga tukolera saidi za Kyambogo bond nga woyogedde naye piki wadde oli kujamu oyitawo olaba mu Uganda wadde eri ku red light traffic light piki eyitawo buyisi ate ne batamukola kintu kyova olaba it's so easier that's why abayindi abasinga bakozesa piki
So eyo gye mubeera oba mu bayindi eyo engeri gye bazannyamu firimu zaabwe lwaki teke kuba nnyonge boom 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 nange byansobera mwana teke ne soundinga ng'engoma naye ekyo kintu balina okikyusamu firimu zaabwe nungi balina scripts balina comedy buli kimu naye ebintu birala nga olaba waliwo kano ka account ku TikTok bamuyita Mr Hilarious omumanyi ono adiwetinga obu video natandika okukaaba waliwo mulabeko simanyi saasi lijja muntu ali mu ddwaliro yo muntu n'avaayo mu ddwaliro nga saasi likyatambula avudde avuga piki n'ajja nayimiriza esasi ebintu balina obikyusa it makes the film to look awkward nange ni muyindi naye it makes the film to look awkward tekimakinga sense anyway nga tusembera okumaliriza omusajja wa kabaka biki byoyagala okubeera nga ate okola mu Buganda wano you want to invest njagala ku investinga mu business enayamba bana Uganda my dream is okukola business ekulakulanye ebeere nnene ngaza mu mukwano biki at least ngezeko kuyamba bano bakadama bagenda bweru abagenda kukola mirimu ne babonera eyo babakuba empi babakuba teke at least babere mu nsi yaabwe. Actually not only me I can make a change nsaba abantu abasinga bonna they should try to invest bayambe bano bantu because we are all Ugandans we have to create for ourselves employment opportunities twali mulala agenda tuwa emirimu and okugenda wawe tekigenda kuyamba ne bano bagundi bakadama bagenda wawe mbagamba at least balekera ogenda they should try to invest in something buli mugaga yava wansi not so now osobola tandikana n'ekintu kitono actually business toyina kutandika sente nnene osobola tandika ne mutwalo 5 nze ndabye muntu atandika business ne mutwalo 5 kati alina motoka yalina nyumba you just have to persevere so my aim according kyombuziza sawa zino nkolera muntu naye nange nina kirooto okufuna company nga yange I employ people nange nyambeko bantu I change standards of living of people so osuubira okuzimba ennyumba mu Uganda nsuubira naye sawa zino kintu kyenkyatyamu ebyataka taka kati naku zino bakuguza mpewo naye nga central oyinza okuba ozina nozina niyinza kuba nga nzina at least like 8 million 10 million nengulayo taka naye kati ebyataka byayingiramu babroka bangi taka liwandiguze milioni 10 bakugamba milioni 2 nga ne broka naye ayagalako bintu byakyuka wano mu Uganda singa government ebiyingiramu bye bintu kyandibadde okay wandirabye so much development in Uganda bantu tebanditidde gula taka bandiguze taka ne bakola business ne bazimba nyumba tewandibadde bino bigeto kati gweze ettaka ozikolamu ki kuba kati tojja ligula waliwo abayayi kazi zijira zibeerawo in future inshallah nga bintu biteredde nga ngula emanyi wano mu Uganda ba contractors bangi abazimba ennyumba nga tebaseera nyumba okugimayiza like 20 million 30 million chimala not so chimala that's the advantage of Uganda singa nsindala nga India kati nganze sobola gula yataka wano ne foreigner sobola gula taka okimanyi tosobola India just baguza munansi mu India just si India yoka even parts of America Europe naye wano Uganda tulina good policy n'omuyindi mu China aja nagula taka so business gwe wakoma ku mifaliso toyagala tunda eri motoka nga banno biki ati business za motoka sizitegeera nze sawa zino mifaliso nazo si business yange naye gye nkola ate nkolerayo nga store supervisor sikola mu mifaliso nze nini so I have idea how I can run a business so in future in case I get a business nsobola kutandikirawo I know how to run a business nze njagala kufuna business ya production like production ya majani production ya coffee something like that ekitunda actually in Uganda sawa in agriculture yaliko tosobola genda notandika okuproducinga ngato ani agenda gula ngato naye agriculture muntu alina kunywa coffee muntu alina okulya emmere I want to do something related to food because food tediba osobola kukola muceere gwo engano yo netadiba kitegere
Yeah. Kale mwami Kizito obubaka obusembayo buli butya? Kuba fans bo. Ugandans keep working hard. Mulekera okwevuma ku TikTok ate the change begins with you Tobera onogamba sina mulimu no blaming a government. You can start with yourself Holinaye katono ka saving togenda nonywa njaga nonywa mwenge. Look into your future otandika ku investing now from now, even if it is 50,000, even if it's 100,000, tandika mpola. In future you're going to be good. That's the only advice I can give to the youth. Keep working hard totula waka okunywa njaga. The youth abasinga no mu Uganda naku zino banywa njaga bali ku waraji. It's not going to help you. Let us change our Uganda. Let us create a brighter future for Uganda. Yes. Wafuna endagamuntu. Endagamuntu njina, passport njina, buli kimu njina. Kizito the man, omusajja wa Kabaka Kizito gwe tubadde naye mu mboozi wano mpola lunaku lwa weekend. Omusajja abeera busy naye tusobodde okuba nga tumufuna ne twogerako naye. Asinga kubeera kati ku TikTok ku abantu kwe musinga okuba nga mumwagalira naye kati naffe tumuwa omukisa najja nayongera oyisaawo eddoboozi. Kifiringa kitya ng'owulira nti lujja kkubidde essimu Kizito? Mpulidde bulungi because mbadde ntera kulaba ku YouTube and of course you have been doing a great job. I've been seeing your videos. Mukulabye ne big personalities like Frank Gashumba. Who else? Bobiwine. Have you ever interviewed Bobiwine? Many big icons in Uganda. So it makes me feel big as well. Me being a big icon on TikTok, it makes me feel big icon in Uganda as well because you have interviewed all these guys. So I'm feeling blessed to have you here with me, bro. And I thank you so much for holding me for this interview. Not everyone gets this chance. Actually, this is my 15th interview. From the time I've started. You count? I've been counting my interviews, of course, for records. Even the videos I have. This is my 15th interview. And I may have my 16th interview later on today as well. Oh. Yeah, so I feel lucky to have you as my 15th interview because your videos are very good and I've seen you have many subscribers. I wish to be like you on YouTube. Ku TikTok nze ni munene. Nange njagala kubanga gwe ku YouTube. Yeah, so bro, you're going to teach me how you do these things on YouTube. Nange ntandike buno bu skits ku YouTube, Yeah. That's good. So tuyiradde ne Kizito tugenda kuba nga tubateera wano baganda baffe mu mboozi ez'enjawulo ze tutera okukola. Ndowooza olaba nti ne Kizito gy'abeera asobola okubeera nga ate aziraba ate era n'azisiima. Kale nno y'enkola ya Captain Music. Nze lujja ngenda saba Katonda abankuumire ate paka program naddako. Mbuuliza ku bavubuka eyo abanyakula obusimu. Abavubuka bakyasobola okutwala akako kweri? Akange tebasobola akatwala. Ina iPhone 11 naye tebasobola akatwala. Kibuga nakiyiga. Ndi munasite. Naabo abaseera abantu sabbuuni eyo bintu bibi. Naye tesobola kublaminga abaseera kubanga buli wamu bintu bikyuseemu olaba bintu bya bbeeyi okutandikira Kenya. Ne zino entalo eziri mu Europe kyova olaba na petrol naye yalinye ebbeeyi. Kubanga petrol asinga varasha. Ate wali olutalo. Ye tayagala manya ajja kwongeza bibye ebbeeyi. Naye gwe tebakuseera nnyo kati olwakkalayo? Nze nengenda nze namuza n'okusinga n'omunauganda. Olamuza? Sabbuuni gwe batunda omutwalo gw'oyagala mugule mmeka? Sabbuuni gwe batunda mutwalo njagala mugule siringa 7. Essatu lwaki tozimuwa n'abeera? Tasobola kkiriza kubanga bintu kati byalinnya. Olaba n'amafuta galinnya boda gye wandirinnyewo 10 akusaba 7. Amannya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings era ndowooza abantu abazze batukubira bagenda olaba nga yenze yennyini bwe balaba mu video ate nze gwe balabye ku site yaabwe. Biodigester kirabise nti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembe oguliko. Kituufu. Kuba okusookera ddala omunauganda yali amanyi nti yaabo bokka abayina enzigi enfunda kwa tuze twogerako nga ddala ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo we tugiteeka. Ku mulundi guno apartments zino zirabika nga zirina space nnene nnyo naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno. Basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola tusomesa abantu. Tutundire ekinnya mulundi guno engeri gye mukikozeemu. Leero ndaba mwawudde mu bibiri. Saate bulijjo twali tulaba nga ye batadde tank eno wabbali kwe muteeka amayinja. Okay, biodigester neri entono kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono y'abantu 40.
eno y'abantu 100 gye tuzza okukola olwaleero. So ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 100 kitegeeza amazzi mangi. Oluusi ky'ovalaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka kuki ku nnyumba y'amaka, apartments, muzikiti, ekereziya. So oli wambuulira ki kwagenda ogiteeka nsobola determininga ne ngamba otuteekewo y'abantu 10, otuteekewo y'abantu 5 oba tuteekewo y'abantu 4. Soko tulambuliye ku migaso nannyini nyumba zino gyagenda ofuna mu biodigest eno gye mumukoledde. Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo omugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound. Nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera. Paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbali awo. Nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. N'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2. Kweno levo kutuyimiridde. Wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes. Bannange tetukolera bagagga bokka. Ate era tetukolera tetusijja bayita baavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola. Fenna gye tuggwa. Nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno. Wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha, Prince Charles Drive, Plot 45. Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017 66992 neya MTN 0789 224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga abaklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.